Antwala bananga antwala eh antwala maguluga mulinga gamai mwendi vakuno mwena mulikaba eh mulikabira emyaka anga munana mwala ya yimba agenda kufumbirwa izware agenda kuzipwe eliye yakula niwola kakati eze nyimba zekulaga e frustrated dilemma ndikatonda ya muyamba olwoku yimba kwe nasituka nti anga ye such a people can commit suicide by the time ulema yafuna umuvubuka unaita nafuka na doctor ani amuza mia ya 5 medical doctors bonna bali bamumanyinga shoma nabo chirumira na muwana chirumira muwana kati akola waina dwali leli yes kakati bafighting gani kenzo gobarwanyisa kakuba don't fight omuntu mujemu mutimago okole ibibyo yes buli roya gale okulwana no muntu mujje mu mutima gwo ebyalava ebyo love yeri kozeji yesu so bungi akare kankoboli oli mazongo to yaleta nge kitanda yayimba byabo wemu but mazongo to never slept entered inside ku kitanda che amarobozi ngafuluma ngono musajja bwe yakoze okujja kono omusego wemengo yomusego yomusego wemengira yabyaga era mukapa nabwabira yiseguka how has this woman with all of this most misfortunes marketed herself talabibwa nyo takunama kakati shebo twalachi sheba luombo Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nze seka kakayire omusomo we kitabo era omusomo we dua. Nkozesa kisusunku kya kinyonyi n'embuusi omukisa byonna ebyakulema n'ebyagaana. Nkozesa kyoto kino kye bayita musetafiirwa. Nkozesa kisusunku kya kinyonyi kino kisulagu n'embuusi omukisa. Buli muntu yenna ali e Bulaaya visa ziganye, mpapula ziganye, buli kyokola tekiyitamu era gwe tona ky'ofuna ekino kyoto kye nkozesa kye bayita musetafiirwa n'osumululwa emikisa gyonna egyalima okusumululwa. Mwabalina ebizibu ebibalemeddeko, tofumbirwa, jangu ewange wasika kakayire kusumuleko ebizibu. Nebadde bikutawanya nsanga ku namba eno 0755 546 2 yes what is a frustrated woman why omwe katonda takaba byonna ne mama ange na matovu naye na mwewunyako yagenda n'omukazi bamuchechinga DNA ka mama we yafa nze tewali muntu agamba nti oyo omwana we wafa kubana fana mirundi ne mumalayi yenanga bwiyali wadi namboze namboze kati yali bamukwano yanyumiza nge bintu byenyi yanga nti abakazi tubera muna abasajja bitwagala oyinza kubanga oyagala musajja muwanvu wa maso manene oba mumpi kitegeza nti omwana bw'omuzaala agwa yonna abafanana ababa fanana bonna ne bwe abanga tajiranga yo ne kakati nze tumi anti akugeye nti bw'oba oyagala abasajja wali wa musajja kwana abagalubindi waliwo musajja musasafi omusasafira ku ddene nga yakwana babu bina waliwo ayagala obutono nti obugo obutono bufu ensonzi kituufu kati buli omu ayinaki abantu bayagala bayagala oyinza okusanga omuntu nesuuti yange tajagala kalazi sizezino kakati ate ffe abaganda tulina kyetuyita kaakira ngeyo yunifoomu yaani yaba Bobi Wine omuganda tajagala ki you ready omuganda tuina ze twita kakira ezake nyo light blue omuganda ayagala brown kakugunde kawemba na jejirala zinga kala satu omuganda man ezo za ayagala ezo kakira blue omuntu najira mu blue nga yaka ati yabanozana abo bajagala nyo kakira why Kero kuba bali bulaka. Ene bajjayo. Mangu. So akandi nkubira nti Rema aine ebizibu. Taina wabwe. Rema taina wabwe. Was brought up by somebody. Kyobola bandi omusajja omuyimbi yagamba. Baleega mulege ngaleega engoma. Bonna banzira ku olumbe lwabalya. Baleega mulege. Singa wanga abaawo. Singa mutwalize omusajja n'agaba. Baleega mulege. Yajjanga abaawo. Singa muzinira amazina n'azira. Baleega mulege. Baleega mulege ngaleega engoma. Baleega mulege. Bonna banzira ku olumbe lwabalya. Baleega mulege. Mwana muwala. Bamulega nga alege ngoma tewali balya byewaabwe singa bamulega nga jajja waali ne bamulega nga senga waali balega mulege nga alege ngoma
balega mulege ne bali ebintu nga twali na tayina kwabiwa akaba bambi balega mulege ngalege nguma abalega banzira ko olumbe rwabalia abalega mulege mulege ngalege nguma kwigamba abantu nga enyimba zavuanga yuyu balega mulege tayina bibye bamulega kubanga ino kulege bwange nguma Mumbera yonna. Mumbera yonna ino kulegebwa. Katonda bwe yakikola nga ino kola. Okulegebwa. Okulegebwa. Kageri. Naye eche yewunya. Singa bamulega. Nga ina kusenga. Ayambala kugomesha. We bali nnyo. Ayina kumanyina. Nga babuli abantu mugende ne mulaba. Nti Katonda ine akazito kakuwa. Kakati oyolema. Echo kimuli ku mutima. Kimuluma. Where does she come from? Mama we yani. Ndiyo ndolema nama kule ya mtu umanirinya. Ya mwuri laba ambi. Yes. Katonda asibe bikolo komba. Na baganti fomwano abaganda. Kasomwano kule waka. Na ya gali ukumera ama nyonga tana tambula. Nga tana tambula. Umusibe chikolo komba na tatambula. Nimbojikis. Tulaba umuseja mirundi nga mugezi. Umukono jona umuni umu. Niwe umu. Na mnyoro moja buwale. Ugendio kwari kwari kutuambala. Nitu. Esente izirimu gwe nechinyarutwe musiba kiriza but if another group etali mu reorganize this business no yichinyarutwe sinja kukiriza kakati lema kubodi antilema haya mulaba nti nti obaninda kuengera sirimbona onyinda kunyanga kwedo chinechivu erogeze Kuri seven is. He's a frustrated woman. Erogeze. When you see somebody powering out, kasola omukazi gwe bakuba emiggo, asooka n'asirikira mu nju. Bona bakuba enduulu nga bagenda mutta. Omanya nti kisusse. Kisusse. Waliwo omusajja akwata omusajja ne mukazi we n'abasiba. Ku kitanda. Yagenda nga n'abakuba n'akomawo. N'abakuba n'akomawo. N'abakuba n'akomawo. Nga tebakyayina kasa. Abantu bano abakumiriko be babuuza niono kyagenda n'akuba naddayo kumwe kiki katumenye nga agenze kakati oli olabanga omuntu mu nyimba omuntu ali frustrated abeera nnyo mu nyimba nayimbira omuntu akusamesejiye Maya. Anzala maguru gamulinga gamaya. Anzala banange yanzala. Anzala. Anzala maguru gamulinga gamaya. Rendiva kuno mwena mulikaba. Anzala maguru gamulinga gamaya. Mulikabire emyaka nga munana. Anzala maguru gamulinga gamaya. Kakati noru lwa Baganda. Lutegeza ati omwana omuwala. Agenda okufumbirwa. Na ye alaba omusajja zo mu kiba nga zipu nnene amagulu gamulinga agamaaya anzaala banange yanzaala ne kitaawe naye amagulu gamulinga agamaaya bonna amutwala n'amuzaala anzaala banange yanzaala anzaala magulu gamulinga agamaaya antwala bananga antwala antwala magulu gamulinga agamaaya wendiva kuno mwena mulikaba mulikabira emyaka nga munana muwala yayimba agenda kufumbirwa mizware agenda kuzipu eriye yakula n'ewola kakati ezenyimba zikulaga e frustrated dilemma nti Katonda yamuyamba olw'okuyimba kwe nasituka nti Anga ye, such a people can commit suicide. Tulaba abasajja abaganda ba kugamba nti bw'obatwa obuliidinze egaali ne kuba gundi. Ofa mafumira. If I was abantu abasinga mu psychology, nolaba mukwano gwo nga ali quiet bwati. Ayina okubanga planning amad oba suicide. Ffe tukugamba nti a problem shared is half. Is half solved. Bano ba counselors kye bakola. Ogamba ki nje wakutene mukazi wone house boy nje oli goloza kubaita nalo nga abana ba musajja house galo house boy yaba muzalamu kati you tend to relax nokakana sigwe wekechi zibu siche chinene chicho ekisosi waliwo ne binene ebikola ki ebisinga kawo ebisinga kawo nze ndaba nye Nigeria nenda ba chini nenda ba ko to relax my mind kakati gondi rema is fighting nensi era kyobola muzata yavumani
But this man, Kenzo, is very selective. I like Kenzo. Kenzo does not operate under pressure. Ya kola bibi. Ire agenda kaye mukono ebanga dilema aliwa. Mbaganyo kuyingira gakabukete ke kabirumba kawase. Kakati by the time umanyimu abakazi bebero kinga mubatia. By the time ulema yafuna umuvubuka ono yaita nafuka na doctor. Ani Amoza. Mia yafu 5 medical doctors bonna bali bamumanyinga shoma nabo. Chirumira namu wana chirumira. Chirumira namu wana kati akola waine dwali lelie. Yes. Kakati ba fighting gani? Kenzo gobarwanyi sa. Kakubwa. Don't fight omuntu mujje mu mutima gwo. Okole ibi byo. Yes. Buli royagala okulwana n'omuntu mujje mu mutima gwo. Ebyalava ebyo. Nze mwana n'omuwala omukyala. Azalo yo mwana ali mu parliament. Twagala ntuli baana bato. Bambi. Kitawenda nonya ne mundu. Natugamba open nti mumuli bavu. Timuje kuwa somewhere wa muri bafu. My father told me ndi omusajjo yatuvumye nnyo n'ekyo oba okola waka hard kubanga omukyalo oyo buli lwana janga nga bamugandi waitu wakuwonya akavubuka kali kavu kabeera wanti mpunza zakaluma kitange nangamba nti oyina okukola ennyo obagala akamwa nopaka sensimbi era kita bayina emmotoka za takisi nyingi nengula takisi kumbi makumi aga revenge. Ni wategera nti ataka sajjanga kakambwe nnyo. Era nze oyo Salongo namwebaza ku mukolo. Ne mukazi Salongo nkwebaza nnyo. Omukyalo ono omukuumi n'abange waffe takyajjayo. Kubanga omukazi buli lwabeera obubi alowooza awa. Eno gye yazaala. Eno gye yava. Muwandiisa okusoma kwange gwandiisa okukola ki? Ate abasajja bangi balowooza nti agenda asiraane. No, nebalawo omukazi okusiraana. Nze nange saagala. Omukazi agendi ye yagali. Omukazi gwe nakyawa. Ate alabike mu banne. Weebali nnyo. Nga naye akola ki? Ng'afaanana bulungi. Ng'afaanana bulungi nga bw'ajja mu lumbe oba ku mikolo. Okusinga ganti alaba ke yazaala mwana. Nange nina gwe baagala ennyo. Gwe baagala ennyagye ajje mu miti. Ndaba munno. Munno muddaabirira. Kati ono okuleeta ekitanda ku siteegi kyabaddemu amakulu. Ono ndowooza taza n'olubuto lwabula. Simanyi oba yazaala. Ezibuligina nti. Ate ye ono gundi Kenzo amagezi ge yakola. Yagaana I'm not ready. Ne bamuvuma muzaata n'amuvuma. Bulungi nnyo. That man is well established. Njagala Kenzo kukamala. Teyapapa nange nteekewo. Ye yagamba nina kumala kukola ki? Money. Funa ssente. N'oyo gundi bw'ayogera. Oyo tamale Juli. Juli agamba yayagala kumala kufuna ssente. Yaga nti nze sinja kuleta. Si wasa mukazi mwavu. Mwavu. Mwana baya atabuka. Anti kati akyali akuza bano. Kabwagale awagale ejenje kaderi eri wagale obwambe obupya. Simufaako. Bujako era ne bazahamu yamutereza kati. Tachaina fujjo ye shambode yagambye atya. Tuina programu gye twakoze gundi. Mukunja naga nti kati ne politeness yokka gy'ayina. Kati sobukamu hamu gwatya mu famire yabo. Kati yatereera omwana. Yamugamba nti genda kubikujjako nze nkwe ate nze n'alikkiriza. Hamu yamugamba va ku bintu ebyo ebya social media. Nze nkwe ebisente okole bizinesi ez'amaanyi. Naye mwana nga amawulire ago kiwuka. Bw'oba wagayingiramu. Oba wagayingiramu. Ekiviikako. Kwagazi nkubuulira nti Rehema is fighting shadows. Wants to prove nti yali bulungi era ali mulaavu tulabe yayomba nali ne vubuka yayomba nalyo ku stage nti likutte kuoli likutte kwa Amoza era oyo omukazi oyo Amoza oyo mwakazi afaanana bwati bwe bali awukana jamuta. These are signs of a woman who can commit suicide who can kill you kasowe ogiragira mbote oba nayenda. Omanyi mu America bakiyita homicide. Omukazi okutta omusajja oba omusajja okutta omukazi is not a serious offense. Tewaliwo gundi omukazi bamuyitaani Bobbit yakwata akambe n'asala bbaawo obusolo n'abujjako ate baabunoonya bawoota baabunoonya mwe yali abusuddemu baamanya nti siwe gyeneekomawa era ekigambo kyajja mu Lungereza Bobbit. Bobbit used a home knife. Nasalako Bob solo. But it was love yeri kozechi. Yesu sobunji. Agarika nkubolize.
Oli mazongo to yaleta nge chitano yayimba bya buwemu. But mazongo to never see put entered inside ku kitanda kye amarobozi ngafuluma. Na atechaso. Ngono musajja boyakoze. Okunjo kono musego wemengo yo musego. Oyo musego wemengira yabiyaga. Era mugavana bwabira. Uyu yeseguka. Yabaddewo bulungi. Uje musego. Ngalaba abana yirije batanguza. Era tumenye kabaka yaleta kaka wala kabaka sheba. You must say, you know, Katonda wa. You must say, women, you touch your sons, touch your sons of an abbey. Ah, you touch your swallow. But we hide. The inspector of the microscope over me. Baby, go get a root down. Wano mkazi ya jawa, yali avude nawa, yali avude Denmark, mkazi na jawa. Na jawa, beri wabu chikola. Ayaka libifani biyaba kubira. Nizo kubawa one of the most photographed people mu Uganda munu. Walaba na atambula buwati na aganti tuwe kubia chifane. Tuwe kubia mwe chifane. Gwetuma yanti chifun. Abamu babibanjira kusendi. Kati mkazi ya jawa. Yali anonye zofu maribanga, Denis married, Muganda wiyabikuba. Nze wata ino, nti omuno, kuja kuwa tindaba bi Nigeria, nti bachu usamu, to exchange saliva, kiss. Nti nalima yinti kiss e yomu kamo yeteke za love. Ni yomu ndu kukundi wa nono. Kutama. Akabu, abuwa kiti wakuwa. Mirundi yako za obu solo na omu kazi. Yes. Ni ingwatomu kuye peka wani. Bidu ya wino, ni bigamba. Abuwa wino, ni bigamba. Mirundi ne. No mukazi omupya nga bagamba mwana wange omuwala. Iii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 i
bali imba nabo kubanga basiru bana abana bafe betuzadde kuguna omulembe ayinzo kutulako kitufu yes you cannot tell somebody's daughter nachi sibe bakitafi aba abali babatia daddy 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 bana abana bakuze sinobishire kakati kabade kitufu bwana nokuleta kitanda kusika ngaleta chachi ku ali aine chimuluma. We don't need to do agala kulaba fulai ya dokita. Fulai. Kwa agala polodakiti. Mwana. Urubuto luliwa. Nika kutule chile mitanda. Kukuba luyimba luwa ganga kubitanda anga abantu balaba. Goso so kufumbirwa. Kuna umusegu, umusegu. Umusegu na hata kumpule hini. Ngaba saja bakuru baharifu devu. Na malobozi ngaba mchisengi. Ngaga una. Umusegu na usiku na wani kwa rubinti. Umusegu. Iye segu kada. Chichi. Haba saja bakuru baharifu ambu devu. Lema must have a handler. He's not the first person. See, kakati atibu alikuwa anumulangira. Ulu alikuwa asia. That's why Diana na hibu ya libu hati. Ti Diana ya ina ichimuluma. Nti paka atire ya muangula. Kupaka kakati ya reye queen. Yari ya, chingamu tawani wangono. Yari ya kubakade. Paka nga inala hapu mpiti zifu. Diana ali virgin. Tabimanyi. Kakati ono buyajira bwati nalabange choli chechisinga ko unotamanyi hata basengate baba kokola jibana kuteka muungalo bili sio litiko kakati Diana bawe ubundi Charles love yalemera ruda ngono unayagala bakade bwejo kulemera yo twe wafe kuchalo batu kuza batula kakalido kalido yali muvubuka mtu na inga ali wa mama we wabera Oba kitawe yafa muto nnyo bachi kali donga ya sokolo omwenge nengo manyo ko sokolo omwenge ku kyalo chikitegeeza ngabaganda bakunga ti yali didde nkwale na kamaka kabaka tamanyiri onje yali didde nkwale na kisokozo omwenge omuvubuka yenna ku kyalo gwe ya sokola ngo omwenge ngabakazi gwe baagala ebigere bye babinywa ero musajja omuganda bwe yagwanga mu luvyatya nalayira ngo omwana bamuletirawo chichi Mangu nyao. Mangu nyo. Avweke nyota. Kwa chowuli ya baba gamba, Muganda kwa kugamba. Ntimbera wabusanari la yide. Na yaka uguru kanimba. Kanimbi la dala semakula. Atisa muogede. Semakula tamuogede. Amuogede. Kakati yolema, yeta gaba handlers. Ntingada yana, buyere chirechizimu. Ye ya yine fitina. Naganti, of all the people, no ya gara mukitabani wa alifa yedi. Ali fayedi musajja mu Misiri mugagga nyaba de mugagga nye bungereza bamu mu butuze nga bawona abagwa gwa bawana ninga mugagga muyitire musiramu mu Misiri
kakati laba Diana bwavaayo nakolaki Diana bwavaayo nakwana mutabani wali Fayyad abana bobe bagenda okufuga Anglican Church mwe mugenda Anglican Church kabaka yajifuga oba queen kakati gwobere ne muganda w'omusiramu tekisoboka bamuta queen yamuita namugamba uncontrollable love yarema yarema ero omwala yayimba I will travel to love, but I know the first cut is the deepest. Uyo muwale ya yimbo yimbo. Kitawe ya linganzi. Yasanga mutawani wenganyo njika namukubesasi. Namuta. Namuta. Umwale kwe kuyimbo. Kakati gwe, nipo norete bitanda norete chi. Abantu che bagala, bagala. Mwana. Bagala mwana necho kubiri. Bobango uliwachi talo. Reta yo, esuka, esuka yembele la. Eriko musayi. Eriko musayi tutegere nti dokita yafuna ntu. Neye dokita. Dokita yali ebiri emu. Dokita bintu byakwata byali bya bisi. Second hand. Chovera yeyisawo nnyo. Ate neema dokita musiramu. Ajja mukubako n'omulala. Afune the tuchit the first fruits of my womb. Omusajja ino kwasa omukazi. The first fruits. Kakati ono. Alai mula yiti, aine chimuhonti inga. Ye mulisa. Ye mulisa, ntie kitanda. Banange tubikola, mubikola na yu mwana aliwa. Fetu tubuli ya tuagala awandule, awandule kumarusu. Chichuku. Na yaja kuyimba nuru imba luobu uwe mwa gweyo. Why do you bring a bed? Ni muji ingira munde balo. Kukaga ni mchifufuni miyama lobozo. Kwe gamba, musawu muganda hii yaba gambie, timuchikole lako mu public kakwateyo, hakana kakwateyo. Lema needs help. Bambi. Ama you want to tell you. Lema needs help. Chovala nze mba gamba. Yaba yimbi yao, siba manyi nyo. Olaba nuyo mama wange simu manyi. Namato, mgaya isawu simu manyi. Haba yimbi yao siba manyi nyo, siba edhinanyi. Kusasireka timu manyi. Watu sinkana kumikolo. Na ye, abayimbi abo zali simumanyi. Ne zali namusoma ko yagende Kenya ku mukolo kutegeka kabaga nafuna milioni za Kenya batano. Yes ngabaga lu kwa society gani. How has this woman with all of this most misfortunes marketed herself? Talabibwa nnyo takunama kakati sheba utwala ki sheba luwombo neda a sheba luwombo chenkubulira nti abawala abekibaga n'okufumbirwa bakunama ne baggwayo n'omulaba ensambi sambi n'omulaba ki a woman in Gomez is a ruwombo abasajja bakolera ku imagination oba ayinaki kyobalaba abakazi babaogera n'abasajja ekwata ku mimwa anti abasajja bamanyi minzani bagibalira ku mimwa eminene emitondo kakati lema needs bombi ne bawe. Beta ako kuyambibwa. Beta ako kuyambibwa. Lema should forget about their first marriage. The other man has not tanna muda kakunti alese mboka alese chino. Ye ya mugambe chintu chimu. Obonu ninda kuengela siri mbona. Ni mbona ya jiri yako da. Najuli ya uobi. Nito kwanga yari ya nekumbone za asuka. Chitufu. Ono kariyama kumba ke. Nebu anareta mubitanda nebu anareta wa. Anuna chisigo. Uriye jake mandule. Tweyanzi. Get them cool down. Never bring a bed again. You'll be forced into other things. Got it. Is it silly?